Ndamutebi wokubiri asimi na asasira benganda n'emikwano gya Angelina Nabakooza eyavudde mu bulamu bw'ensi wiiki ewedde. Nabakooza ajjukirwa nnyo olw'ekikolwa kye yakola okutaasa Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri. Ssekabaka yatuuka mu maka ga Nnamwandu Nabakooza mu kiro kya 27 Mai. Mu kiseera ekyo Obote yali ataddewo ekirabo kya pound 1,125,000 nga zaali za kuweebwa omuntu yenna eyali ayinza okubuulira Obote Ssekabaka Muteesa gye yali yeekwese. Omukadde twongera okumusiima ennyo olw'obuvumu bwe yalaga mu kiseera ekyo. Mu ngeri y'emu tujjukira n'okusiima kungi mutabani we omugenzi Male wamu ne mukyala we abeegatta ku mukadde okulabirira Ssekabaka Muteesa owookubiri. Obuzira bwabwe bannaffe bano kibeere kya kuyiga eri ffenna naddala ku nsonga ezikwata ku ggwanga n'ensi yaffe mu biseera bino. Omulangira Daudi Golooba nga naye mutabani wa Ssekabaka Muteesa owookubiri yasomye obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri wakati mu kire ky'enkuba ekyamaanyi ddala. Mugenzi wa byafaayo bikulu era twagala amaka bwe twamutegekera gafuuke ekijjukizo eky'olubeerera abantu banajjanga okumanya ebikwata ku mugenzi ono. Twebaza omuzzukulu Imelda Nabusulwa amulabiridde n'okumujjanjaba nga teyeerabira kutuusa lw'avudde mu nsi. Twebaza omusawo Kafuma Degras amujjanjabye ennyo. Twebaza Katonda olw'obulamu bwe wamu n'emirimu emingi gyonna gy'akoze. Saba Mukama omuyinike omugenzi amuwe ekiwummulo eky'emirembe. N'ateekako omukono Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Kabaka. Omulangira Daudi Chwa muzzukulu wa Muteesa naye yeetabye ku mukolo guno era Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye abantu okulaga obuzira mu bye bakola olubasobole okusiimibwa nga bwe bandyagadde. Obubaka Ssaabasajja Kabaka bw'atuwa obussa mu nkola siriimu omwekuumye. Abaana bo obakwasizza empisa ennungi ez'obuntu bulamu obaweerera newankubadde ng'ebisale birinnye. Omusiri gw'emmwanyi ogulina gwe munnamawogola osimbye olusuku olunda osuubula omulimu gw'okola ogukola na bwesigwa n'amaanyi go gonna. Bw'obanga ebyo byenkoonyeeko obyanukula nti ye naawe oli muzira. Bw'oba obyanukudde nti nedda okugamba nti oyagala Kabaka tyoyagala Obuganda obeera weerimba. Buli omu ku ffe alina okubeerako ebikolwa eby'obuzira byakola nga tujjukira obuzira bwa Angelina Nabakooza. Ffenna tetujja kufumba mmere tugitwale mu kisaka nga Nabakooza bwe yakola n'awa Ssaabasajja emmere mu kisaka. Naye buli omu ku ffe alina ky'asobola okukola ekyobuzira ekinaza Buganda ku ntiko. Mukuumaddamula agamba nti ekiti omukadde Nabakooza abadde awezezza emyaka 10-11 ky'abaddemu yali asaanira okuweebwa ekitiibwa ekisinga okuba eky'amaanyi mu Buganda Kabaka kyawa abantu abalwaniridde Nnamulondo eky'amafumu n'engabo. Buli omuteregga lwagaba ebitiibwa mpulira amaloboozi ag'enjawulo naye ago g'empulira gabaamu abagamba nti nabo basaanidde okusiimibwa ate waliwo n'amalala agagamba nti gundi eyasiimiddwa tasaanidde. Kakati abantu ab'engeri ng'eyo tebalina mwoyo gwa Buganda ogutafa. Awo nno obulamu bw'omukadde Angelina Nabakooza butunyweze mu mwoyo gwa Buganda ogutafa. Tulwanirire ensonga za Buganda Ssemasonga ettaano awatali bukuusa oba bwannakigwanyizi. Ekitambiro kya misa kye kisoose nga kino kikulembeddwamu Reverend Father John Paul Ntambazi ku lw'omusumba w'essaza ekkulu ery'e Masaka Bishop Silverus Jumba nga ye obubaka bwe abutambulizza ku bantu okuyiga ate babe n'obwesigwa. Omubaka w'emiyaga Theodore Ssekikubo agamba nti abantu abamu ku mulembe guno ensimbi ziba singira ekirala era baali basobola okuwaayo Ssekabaka Muteesa owookubiri mu biseera bino. Bwato ne yeebaza omugenzi. Twanditudde tutya mu nsi eno n'olwekyo baakola omulimu ogwo baakola obuvunaanyizibwa bwabwe webali kubeera muzira ne banno mwe be baayita mu mira nsanafu ne mu mira ensanafu okutuusa Ssaabasajja lwe mwamujja mu matigga n'agenda. Twebaza famire ongera okwebaza maama n'abagereka olw'obuyambi bwonna obujjanjabi. Tetugenda kumenya n'abagereka byakoze bano ntubima jajja
afuda tegira mukama wange kye kusaba nsaba jajjoyo ufune chetumujukiranga ko chapulwamu mu maokola muno omugenzi goyinzo kuita omuzira wa Buganda n'abakoza Angelina azikidwa mu nyumba ye eyoluberera mu masoge nyumba nyininsi ya muzimbi olokusima olobuzira bwe Mark Jackson Kasule BBC Refina agesigika. Webali Mark Jackson Kasule tia.